bwe banda banga njogera bya swaka boba bya kalebule baveyo batulage sente za Kabaka ze babba ezeddwaliro baveyo batukakase obaddala tebayombera sente z'abataka okugenda okulaba ki president baveyo ddala bakakase nti tewaliyo Baganda bagobebwa ku ttaka nga Buganda Land Board ye bagoba mu ngeri y'amankwetu baveyo bajje bakakase abantu nti ddala tebalimbye Kabaka yabaddemu mu lubiri yazze n'abeera mu nkuuka mbaya nti bakakase nti yazze n'abeeramu nze nimba nenga Kabaka yazze n'abeera mu nkuuka bo balaba posta nga bagikubye enkuuka tebongoota kati bo balaba Kabaka ali mu nkuuka waba amukubira mu kifaananyi abantu bali mu nkuuka ne bakola posta kati bo bamulaba mwali UgandaEyenkya wawulidde Katikkiro ng'agamba abantu munkwate bulungi Kabaka nyinza okumubalaga statement ogimanyi statement wagituttookyo mukulu ng'alinga abalaata alinga asaaga yenjoga munkwate bulungi nyinza okumubalaga yinza okumubalaga omulangira ono atudde wano ono mwana bayinza omuttisa mu bintu by'ekisiru batandise omusongesa maggwa njogera nnyo ebintu ebisinga abantu abamu ne babirabanga ebyolubalaata abamu ne bagagwe kidiini olimba otoyagala Buganda simanyi biki ne mbatunulira ne nga kati ona ngamba byaŋŋamba okumanya kwange kuli emirundi 7 okusinga ku ye yakyali ku 10%. UgandaEyenkya omukyalo ono bambi teyabadde byakujja ku mukolo guno ebintu byawe teyabibaddemu kati olwokuba nti bali bakimanyi nti guno gwabadde mulyo gwa ssente babadde balina okukola kyonna ekisoboka okulaba bakibe bategategawo emabega wonna babadde bagaana BobiWine okumuleeta mu bivulu byabwe ne lwe baakola simanyi enkuuka mu ddiiro lyo tebaamuleeta naye nga byali byakuyimbira wali ku TV tebaamuleeta ne lwe baakola era eyaddako awo tebaamuleeta yali yasembayo mu ya 2 oba 10 meka yasembayo eri UgandaEyenkya ng'olunaku lumu lwe yatabukako era nga balidde ekikajjo kye oli yakimuleeteranga musajja mukadde nnyo ne ku mukolo ogwo naliko bakimuweereyo ene wase bwana gyatuule Sentema kali kakadde nnyo akaleeta ekikajjo n'akimankinga nga kyagoowa buuza abo abakuumi be baatuuka n'okudduka bagende mu katale wali ekireka baleeta ekikajjo bakimuwe kuba newannaye waliwo ekikajjo kyange kibampadde mu makula mu mpeeko ndyeku nga weekiri nga basajja baakiridde dda agenda emisinde gyali awo baleeta ekikajjo ne lwe baamutonerako TV emulumu ng'oli aleesa amakulu kati bano olwokuba bakimanyi tajja girowoozaako baali bagiriddewo n'agibagamba njagala mawulire gaali gatuuse ng'ayagala galaba bano waliwo TV yange gye bampadde mu ndeetere ndabe oba ekola bagenda okwekanga bati agijjukidde naye nga babadde bagiyisizzaawo UgandaEyenkya njakizaayo ku maama wange n'alinnya mwe mutunuulidde kuba nalabye komenti ezabaddeko waliwo omusajja omu yayogedde n'obukambwe ennyo n'agamba mutugamba teri kuyingiza mpale mu lubiri era obuwangwa n'ennono tubadde tubuwa ekitiibwa n'obwakabaka bwaffe tetusobola kusembera wali Ssaabasajja nga ddala ali muki nga abakyala baffe bambadde empale naye kyatumazeemu amaanyi ate omumbejja okujja nga ate ye yayambadde empale n'alabika eri Obuganda UgandaEyenkya omuntu yenna omulabe wa Buganda asobola okukomya Buganda mukutte taata we n'omwana bombi mubaleese ono alina kutandika kwekebwa mu bantu n'atandika okutwalibwa akuzibwa eddala mu nkuza nze nga bwe nalabako jjajjange bwe baamukuza bwe nsoma ebyafaayo bye ne gye yakulira Bugusulu yiri eri bamututte eyo mu busajja buno bwe tuyita obunaku obw'omu byalo eyo akulidde eyo nga bamuteekateeka
kubanga kabaka abagenda kukulira abantu bano be bayita abakopi abanaku abasembayo alina okuyita mu nnaku yaabwe agitegera ategeera abantu bagenda okukulira bafaanana batya embeera y'abakopi agitegeere. UgandaEyenkya kankikuteere mu kutegeera okwa bulijjo. Bw'abanga waliwo ayagala okukola Ssaabasajja ekikolwa eky'obulaba amugye mu bulamu bw'ensi ng'amaze n'okutunuulira nti Semakookiro bwe baleese omulangira oyo gwe batunuulidde nti yagenda okukwata entebe eyo, okitegeera basobola okukola Ssaabasajja obulabe wali ne batuuza omulangira ono wali emikolo ne gitandikirawo. UgandaEyenkya mbaniriza nnyo abali ku mikutu UgandaEyenkya ssaako ne TV10 gano mazima wamu ne Investigator TV. Mikutu egyo gy'abannamawulire tussaako obubaka bwe tukkiriza nti bujja bulina enkyukakyuka gye butandise okukola mu mindset oba n'okulowooza endaba y'ebintu, okuyigirizibwa wamu n'okuwabulwa ku miramu egitali gimu. Programu ey'olwaliro oli mu Crossroads Namulondo Eyuga. Yes. Bw'owulira amannya ago abiri otegeera butegeezi tuli mu Buganda. Omujjwa eyasanga abantu nga bamaze okupakira ebifi baasituka bwe bati emmere ebadde esigaddewo yatandika dde okugirinnyamu nga tebannatandika kutambula kweyongerayo. Ndi naye tugenda kweyongerayo ddala butuufu mu episode gye twakoze era gye mwalabye obulungi eya Crossroads Namulondo Eyuga. Ebifaananyi bye twalabye abamu bye bayinza okuyita symptoms oba obubonero n'ebyo ebyogera mu communication. Ssaabasajja Kabaka yandibanga ayongedde okwogera naye nga tafulumizza kigambo naye nga bikolwa. Bangi nnyo abaweereza obubaka ku videos ze twataddeyo, abamu musiima naye waliwo abo abalaga nti tulinga guno gwe tukola. Omukulu ono gwe ntudde naye Dean Lubowa Saava nti alinga atayagalangako bwakabaka yadde nga ye Saava. Naye olwaleero njagala ngende naye era buterevu maaso ku maaso tunnyonnyoke ebyama ebirala ebyekusifu bituyingizza omwaka ebiraga nti ddala kituufu we tulaga wali wandibaawo essaawa yonna embuutu ezivuga. Ekigambo ekyo bw'oba okitegedde ojja kutegeera amakulu ag'enjawulo. Nkwaniriza nnyo Saalongo. Nange bwe ntyo nsanyusa okuba nti nkwegaseeko ne mu kawungezi k'olwaleero era n'ennyongera okukubiriza abo bonna abatugoberera obujjumbize mubukoze mu kulaba nti mutaddemu amaanyi mu ebyo bye tukola. Oli ne bw'ajja n'awandiika buwandiisi kigambo well done. Aba yeegasse ku lugendo olwo lwe tuliko. Yes. Omanyi bagamba nti entasiima ebula akagiwa. Ate era Abaganda be bamu ne bagamba nti omuwa butwa ng'alina emmere. Yes. Naye tabulwako gwatta. Ebigambo ebigenda mu maaso mu Buganda, Abaganda bangi babitunuulira mu ngeri ey'ekisaazisaazi ng'embwa etuula mu lumbe bw'ebeera. Yes. Ogiraba eri sirias awo abasajja buli ateesa gwe tunuulira ogamba naye erina kyegenda okwogera naye nga yeetunuulidde bajeti y'amagumba gagenda kuba akaameka. Mu kutwaliriza awamu nja kwebaza abo bonna abatambudde naffe okuva gye twatandikira n'okutuuka essaawa ya leero n'abo abasubscribinze ku mikutu gyaffe gyonna. Abo nno be bajulizi abalibeerawo mu kwongera okujjukiza abantu ne bwe tuli batuvuddewo nti abasajja bano baakola omulimu gwabwe. Naffe tetugenda kubeerawo olubeerera, tulituuka ne tukaddiwa oba nga tetukyakola bino bye tuli mu kkola olwaleero. Naye bwe tuli batuggusizza olubimbi lwaffe amakungula galirabika era oba oli awo abantu baligalaba mu ndaba gye bagalabamu ne baga nti bino ebibala byava muli. Teweeraliikiriranga nnyo kola kintu ne kitakuweerawo results ku budde obwo. Ebiseera ebisinga emirimu gye tukola egyo eginaaba positive tegiba mu nkola ya bbugubugu. Enkola ey'akawoza masiga mu Buganda wano egonjoola ebintu bingi nnyo. Ate ky'obanga totya
ebigambo tebikukanganga kuba tebitta. Yes. Okujjako ebigambo ebitiisa ennyo ebiyinza okutta omuntu byebyo nga byamazima. Bino ebyokuvuma n'okuvvoola by'obulimba biki ebyo tebikutiisanga. Naye bw'obanga olina ebigambo by'ogenda okwogera nga byamazima kakasa g'ogenda obigamba bigenda mutuula ku mutima asigale nga bakiyita kunyookerera nga nnyuukiridde. Yes. Nja kutwala omukisa guno okwebaza ku mikwano gyaffe. Nina mukwano gwange ennyo bamuyita Pius Bumisiriza asinziira Bungereza awo. Omukulu oyo ali mu kusoma naye bambi tewaliwo program gye twali tukoze n'atagiraba. Oba saawa mmeka oba mmeka atula n'alaba ate n'atula wansi n'akukolera ne gundi ye reaction ye ng'agitadde mu video recording okukakasa nti alabye ebintu byo. Yes. Weebale nnyo ndugu. Nja kutwala omukisa era okwebaza mukwano gwange bamuyita Zaina Mugagga, Cliff bali Bungereza awo, Namasole wa Ssekabaka Jemba, omukyalo oyo abamujjukira obulungi ennyo bamuyita Salona. Yali musuubuzi w'amaanyi nnyo wano mu Uganda naye bamulemesaawo kati. Nja kutumirako ku mukulu waffe Kimbugwe, Aliz Wamala. Okyala musa ku bantu. Abantu abo be batulaba tubaweeyo obudde okubebazaako kubanga be batuwa amaanyi. Yes. Buli lwokola ebintu ne bibaako ababiraba bongera ate okubyongerayo. Waliwo ne mukulu waffe omulala bamuyita Kintu asinziira mu Amerika awo. Bob Nelson. Yes. Kayizi. Ne wano mu Uganda we bali bangi abatugoberera. Waliwo musomesa wange bamuyita Ronald Vubya. Ticha Zubeda, Mistokedi, abo basinziirawo ku Mother Care. Then n'omwami omulala bamuyita Victor Wasajja. Oyo nogola bamulangira mulamba naye bwe tukwata ku nsonga za Namulondo eyuga yagamba we mukutte watuufu mutereze Bugandedde ku ntiko. Saako n'abo bemmenye ne besimenye mwenna be twayingidde namwe 224 big up tugende nga tutandika. Mukulu waffe Ndugu Stanley Ndawula. Yes. Kyalinamu ebitukutte okusobola okulaba nti tetunnasala masaŋŋanzira kujja kwegattako mu Mengo Leaks, but we are soon coming. Era tulaba omulimu gw'oli mukola naye weebale nnyo weebalire ddala. Ye muganda Agenze-Dean Lubowa Saava Saalongo Ssekiranda naye kantwala omukisa guno okwebaliza ddala yes bannaffe aba UNN. Yes. Omulimu gwe bakola buli akola ekintu nga tutambulira ku PCM ddala kituufu aba agasse kweyo tuli ku lutindo ffenna. Mwebala obubaka tubulaba n'abakulu bangi abalina channels very good ezigenda mu maaso okubeera nga ziyisaako obubaka obulaga okubbulula Uganda n'eggwanga Buganda. Bannaffe mukola omulimu gwa ttendo. Waliwo n'omukyalo omu yaweereza message nagirabye mu commentary section. Naga nti mwebazeeko ne Kulumbu ye yasooka okwogera ku bintu bino ng'ali mu bimuli bya Bulange. Yes, nabagamba fete tulina mpalana ya lubeerera. No. Kwa abantu abasinga bayinza okulooza tulina olutalo lw'amaanyi ennyo ne Lumbuye. Buli akola omulimu gwakola nga gulina kye gugatta ku ekyo kye tuliko. Tusobola okwawukana mu ndowooza. Yes. Naye bwe tuba nga ffenna tuli ku kintu kye kimu. Weebale omulimu gwokola okusinziira eyo gy'oli. Nze omukulu oyo mwebazaako yes waliwo era nange yajja mu inbox nga lwaki nti mwebaza Lumbuye naki. Naye amazima ku ntandikwa yasaasaanya amawulire agaakakasa nti Kabaka ddala kituufu addugadde. Awo amazima we natandika nga okay ffenna tulina ensobi tusobya tetuli bamalayika. Jasabulamu kintu kimu yeetaaga bwetaazi kuba omanyi waliwo abayingidde mulimu guno nga bazeemu just by passion oba yes. By the wave ebaleese. Yeetaaga bwetaazi kufuna handler amusengekere byagenda okwogera. Afune handler ba professionalizing omulimu. Okay. Nti ajja okutuula amugambe nno kino kibulamu facts zino na zino zigatte. Kimbugwe kye yali ayagala omukolera mu kusooka ne batakkaanya. Bw'anaabimukolera ebyo bw'anaabufuna yamufuna abeerewo a professionalizing omulimu guno asobola okuyitawo naawe. Ebimu byayogera ku Buganda bituufu ebyo ebisinga byayogera. Toyinza wakanya fact checking. Buli muntu afuna information okusinziira gy'agijje. Okay.
but the way how you package your information matters. Okimanyi bulungi ffenna tusobola okugenda mu field nga tugenze kusaka story yemu, but story angling in terms of writing differs. Goyinza okuba nga walabye ekirala nga kyekikulemberedde story ng'ate nze kye wabadde ogaya ndaba ye point enkulu netandika story. I remember one time nali nkyakavalinga mu mainstream bansindikako ku State House okukavalinga president. Bali banteeka ku blacklist etamukavalinga kuba because of me being a critique to him n'ebibuuzo byembuuza bo bye bagamba mbu byali arrogant. Omukulu yali ali mu kutongoza national ID. Omukolo gwali live ku mpewo nga TV y'eggwanga UBC eri mu ggulaga. Naye nempanika omukono nga bwe bagaana batono wana abo bali mu kusaba president ateeke World Cup biki byonna abisasulire. Kati nga ndaba balina kye babuzaabuza kuba twali tugenda mu kulondo kwa 2011. Yes. 2016. Kwe kumuyimuka omukono nennemezayo omukono namala naga okay, even that young man I know him is troublesome but he will be the last. Ne bampa nziyukira Kayihura yali wali IGP ye yali aliko Katumba Amalo oyo yali oba ku Land Forces something. Yali mu security on alonda nga yali mu security. Yes. Ne mubuuza ekibuuzo. Muga Mr President kituufu oyogedde ku bya national ID birungi nnyo. Era nogazi genda kuyamba kuba yali yebalama ekibuuzo ky'okudda okwesimbawo. Yes. Ne mubuuza nti sibwe budolooza obutuufu kubogamye national ID zigenda kuyamba obutakubbira bululu. Lwaki tokakasa eggwanga ku budde buno nti national ID zino zirese kuteekateeka ku makomawo gaagwo okwesimbawo. N'abaali basumagira baazuukuka. Bali mu kulaunchinga national ID gole ku byaka nenda divertinga story nenjiza ku main theme je nalinda bakweka gwe kyali kikututte ekyo kyokka. Ne international media station zali weziri. I remember Al Jazeera was around and even BBC ne DW nga ne oba ne AFP nga zirinze zonna zaagala kumanya ekyo. Naye nga akyebalamidde ebbanga nze nenkipozinga nenkiteekawo. Yali atudde mu ntebe bw'ati yekanga mangu n'aterera mu ntebe n'aterera n'agamba how old are you? Kyekibuuzo kyasooka okunziramu. Ne mugamba I'm mature enough to ask the question. Kwe kuŋŋamba mu bukambwe ennyo ensonga ebyange oba kwesimbawo wasigenda kwesimbawo tebikwatako. Issue yange njagala abantu bonna bafune national ID. Nali live on air ng'ensi endaba. Lead story nozikyusa. N'amala n'agamba ne bwe mba wakudda kwesimbawo njagala national ID zino zituyamba obutanzibira bululu. Na confirming story gye nali neetaaga. No parking ebyo no from a State House. Ne bwe tuba tufuluma Katumba Amala yanziza wabbali mukadde wange oyo n'aŋŋamba mwana wange omusajja oyo tebamubuuza bibuuzo ebyo tabyagala nnyo. Okitegeera? But nze nga journalist yali azze ku budde obwo. Ne situation bwe nali njiraba nalina okupozinga nkole headline egenda okukola amawulire. Ebya national ID bijje buki luvannyuma because it wasn't a big issue. Olaba gwa amakulu agakwesima kwekansaamu. Kakati amawulire wettu wetugategeera buli omu agafuna bubwe. Abasinga obungi baleke bagalabe nga bwe bagalaba. Tugenderawo mu Namulondo eyuga ey'olwaleero the crossroads tutandikire ku ekifaananyi we didn't go deeper mu episode yasoose. Njaga tunnyonnyoke ebyama eby'okusifu n'amazima okuyingira ddala ebuziba. Ekifaananyi kya omulangira Semakookiro ojjamu biki? Ng'awuubira ku bantu, Katikkiro awuubira ku bantu, Nnaalinnya awuubira ku bantu, bali ku layini y'emu. Ekifaananyi ekyo Dean, you're a good journalist, investigative, alina ebifaananyi, photojournalism omumanyi. What do you read between the lines? Nafunako omukisa okukolako mu lupapula. Yes. Around 2:10 to 11. Twatandika 2:9 to 10 to 11. Nga bagaddewo CBS olupapula baluyitanga Ggwanga. Era nze nali chief photo editor mu lupapula olwo n'okuwandiika stories ezimu zalinga ku lead story yaayo. Naye kyensinga okutegeera ennyo kye bayita photo interpretation. Yes.
ekifaananyi okyogeza otya era okinterpreting otya ng'okirabye. Ebifaananyi bino wammanga ngenda binnyonnyola abantu. Tuddeyo emabega nga tetunnaleeta mulangira atuuka atya okujja abeere nga kakati ku mikolo egimu Kabaka w'alina okubeera kati gwe baleeta. Era bw'aba nga Ssaabasajja yalabikako mu Lubiri ng'ennaku z'omwezi 3 Desemba ng'ali mu kukola dduyiro we, then ne bamuleeta. Kabaka abeera bbanda. Naye ne bamuleeta mu Lubiri we bagenda okukolera ki omukolo. Diro twali tulabyeko nga Kabaka yeetegekera omukolo. Sikirabangako. Najja ne yeenyigira mu nteekateeka ez'okutegeka omukolo. N'amazaalibwa ge gennyini ekyo takikolangako. Era Diro wali olabyeko omugole nga yali mu kiyungu, yali mu kufumba keeki ye gy'agenda okugabula. Bano kye baakoze kyafaananyeeko muntu okwekyangira ku mbaga ye wakati n'atambula ne keeki n'agenda nayo n'abalekawo. Kyekino ekyakoleddwa nga 3. Nti yazze n'alaba bano baamuleesa okumulaga nti ali mu nteekateeka ez'okuteekateeka omukolo. Ako kabonero ka buwemu. Luno terwabadde lutalo nti yabadde azze kupima mwalabe tugenda kulwana na baki benkana batya naye addeyo ateeketeeka amagye ge. Wabula olw'okuba nti bano bali ku mission ey'okkola ssente mu Bwakabaka ne motive eri hidden gye bali mu kukweka. Nabagambako juzi wano omulangira abeera atunuuliziddwa ng'alowoozebwa nti y'anaasikira eŋŋoma. Era bw'atuuka okubeera nga bamaze okumusongamu olugalo nti oyo atandise okulowoozebwa nti y'anaasikira eŋŋoma, ne mu bantu baba tebakyamusembeza, bamukweka mu buwangwa bamunnono. Era mu buwangwa bwaffe ddala obwa Buganda empologoma tezisobola kubeera bbiri mu kibira kimu nga zonna ze zikikulembera. Wano abasajja bano we batandikidde okusobeza Obuganda bwaffe n'obuwangwa bwaffe, kubanga kankikuteere mu kutegeera okwa bulijjo. Bwe wabanga waliwo ayagala okukola Ssaabasajja ekikolwa eky'obulaba amugye mu bulamu bw'ensi ng'amaze n'okutunuulira nti Ssemakaokiro bwe baleese omulangira oyo gwe batunuulidde nti yagenda okukwata entebe eyo, okitegeera? Basobola okukola Ssaabasajja obulabe wali ne batuuza omulangira ono wali emikolo ne gitandikirawo. Omulangira yavuddewo. Sooka owulirize. Era ekyokubiri, omuntu yenna omulabe wa Buganda asobola okukomya Buganda. Mukutte taata we n'omwana bombi mubaleese. Ono alina kutandika kwekebwa mu bantu n'atandika okutwalibwa akuzibwa eddala mu nkuza. Nze nga bwe nalabako jjajjange bwe baamukuza, bwe nsoma ebyafaayo bye ne gye yakulira, Bugusuulu yiiri eri bamututte eyo mu busajja buno bwe tuyita obunaku obw'omu byalo eyo, akulidde eyo nga bamuteekateeka, kubanga Kabaka aba agenda kukulira abantu bano be bayita abakopi abanaku abasembayo. Alina okuyita mu nnaku yaabwe agitegera, ategeera abantu bagenda okukulira bafaanana batya, embeera y'abakopi agitegeere, aginyikira agibeereramu ddala, bamuyise mitendera nga bajjajjaabe gye baayita. Era bwe kimala okuggwa ekyo, then ne balyoka bamuteekateeka omumusembeza omuleeta ku ŋŋoma. Ekyo nno kyaliwo oluvannyuma lw'okuba nti abamu ku Ssekabaka abaasooka battiŋŋana nnyo
okutuuka okuwera 35 battingana nnyo beewamba nnyo omwali n'abamu ku bakatikkiro gwe tujjukira eyali Ssebwana yali yeewaŋŋamizza ku Namulondo Namulondo eyo asobole okugituulako era twatuukako n'okuggwebwako singa tewaba kubaawo omulangira Kimera yali akwekeddwa e Bunyoro okumuzza twali tumaze okuwa Ssebwana Obwakabaka ng'abututte yali amaze obwewaŋŋamyako ng'era bwe tulaba ono aliwo olwaleero Katikkiro ono aliwo olwaleero ali mu kulwana Obwakabaka indirectly ng'abuwambye ne banne baatambula nabo bwe tubanga wamala amateeka agafuga ewuwo gagamba omukyalo owuwo teri mukazi alina kuyingira wuwo ng'ayambadde empale empanvu oba empale ey'abasajja ate mukyalawo n'afuluma mu nju ng'ayambadde empale ey'abasajja ku ffe ani abaamenya akabonero ako ani abaakamenye njakizaayo ku maama wange Naalinnya mwe mutunuulidde kuba nalabye comment ezabaddeko waliwo omusajja omu yayogedde n'obukambwe ennyo n'agamba mutugamba teri kuyingiza mpale mu lubiri era obuwangwa n'ennono tubadde tubuwa ekitiibwa n'Obwakabaka bwaffe tetusobola kusembera wali Ssaabasajja nga ddala ali muki nga abakyala baffe bambadde empale naye kyatumazeemu amaanyi ate omumbejja okujja nga ate ye yayambadde empale n'alabika eri Obuganda kitegeeza ono yabadde si wa kujja ku mukolo guno bamusanze ku bibye nga bamaze okitegeera nti Kabaka agaanye okujja ku mukolo gwabwe ne bawamba waawa n'asobola okujja nga bw'onoogamba nti pulezidenti babadde bamulindiridde ku mukolo naye n'afuna haati ataaka n'emukwata n'atalabika kati baba batambula mu kubawo bagenda ne basanga Ssegujja Mmendo ono atera omumimikinga omuzannya nga vice president wali ba minister ne bagamba kaakati ono ajje amufaanana ajja abeere wali agiremu awo tebajja mwetegereza nnyo teri wa mawulire amutunuzaamu kamera bamubeere wala omukolo guyitewo oba tumuleete mu mmotoka awo ayitewo tugende bugenzi bagambe president addajja naye afunye mukulu munne amuyise agenze naye nga bamulabyeko mu mmotoka bamuyisaawo n'akuba bukubi n'ejjambo n'amala n'agenda gwe mukolo guno ekyokubiri Naalinnya yabadde tateekeddwa kukiiki teyabadde ateekwa kuba nga bamusanze mu bibye Ssaabasajja si yamusindisa sigwe diro wali omulabyeko nga azze ku mukolo nga ddala Kabaka yamusindisa okujja oba nga Kabaka waali najja nga ali mu mpale amasaza ga Buganda era baatutegeeza nti beena amusindise olwo batandika omuleeta mu bintu byabwe batandiikiriza kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti mukama waabwe nakugamba omukisa bano abasajja gwe balina gwe gw'okuba nti gwe bali mu kubbo oba gwe babbira mutagenda kuvaayo abagambe nti bannange bano bali mu kubabba babanziba asinze abatumye okitegeera okubbira mu linnya ly'omuntu ng'asirise ofaanana nga n'omuntu ali mulimba ali mugiziniramu amazina nga boozinira tebagenda kuvaayo kugamba nti obibiza bulungi oba nedda kyekiri kyentera obagamba nti obanga anyiigira mu nzikiza ne muŋŋamba nti ndabika nze yali anyiigiddeyo okitegeera okusiba emitaafu mu nzikiza teri abajja kukulaba oba omala biseera kakati bano omulimu gwe bali okukola omukulu kuba bakimanyi bulungi nnyo ajja kujja bbo obukadde 5 mukama wa mutwalireyo 3 mugamba abantu baffe ab'egindi baleese oluwalo lwa bukadde 3 naye nga bye 5 ebinamu 7 abyezibise ono tagenda kujja abuuze bantu ab'egindi bannange mwaleese ssente zange zabadde mmeka ng'olunaku lumu lwe nabyo yatabukako era nga balidde ekikajjo kye
oli yakimuleeteranga musajja mukadde nnyo ne ku mukolo ogwo naliko bakimuwereyo ene wasse bwana gyatuule Sentema kali kakadde nnyo akaleeta ekikajjo n'akimankinga nga kyagoowa buuza abo abakuumi be baatuuka n'okudduka bagende mu katale wali ekireka baleeta ekikajjo bakimuwe kuba ne bannaye waliwo ekikajjo kyange kye bampadde mu makula mu mpeeko ndyeko nga weekiri nga abasajja baakiridde dda agenda emisinde gyali awo baleeta ekikajjo ne lwe bamutonerako TV emulumu oli alesa amakulu kati bano olwokuba bakimanyi tajja girowoozaako bali bagitutte baali bagiriddewo n'agibagamba njagala mawulire gaali gatuuse ng'ayagala galaba bane waliwo TV yange gye bampadde mu ndeetere ndabe oba ekola bagenda okwekanga bati agijjukidde naye nga babadde bagiyisizaawo bano tebakoma kubba nsimbi babba n'ebikajjo n'ebikalu bino bye basuubira kubanga bw'omanyi nti omuntu omu wali obaddeko omanyi wamala n'omuntu nga omulaba ali bize nnyo kati nga ne bw'aba akutumye n'okomyawo balansi bw'omulaba tabifudde nnyo n'omuteeka mu nsawo ayinza obutabijjukira ebyo ayinza obutakola ki naye bw'atuukamu bw'ati n'ajjukira nga niweekanga olwovu esadde noga akyazijjukira otandika okwebuzaabuza omukyalo ono bambi teyabadde byakujja ku mukolo guno ebintu byabwe teyabibaddemu kati olw'okuba nti bali bakimanyi nti guno gwabadde mulyo gwa ssente babadde balina okukola kyonna ekisoboka okulaba bakibe bategaategawo emabega wonna babadde bagaana BobiWine okumuleeta mu bivulu byabwe ne lwe baakola simanyi enkuuka mu ddiiro lyo tebaamuleeta naye nga byali byakuyimbira wali ku TV tebaamuleeta ne lwe baakola era eyaddako awo tebaamuleeta yali yasembayo mu ya 2010 yasembayo eri eyaliko kaluma nywere simu eryoka evuge abakulu n'abakulu beekubire okitegeera eno ey'olwaleero babadde balina okumuleeta kwaye yabadde ekiggala lujjazikize liri eddibu eryabaddewo abantu basinga kwagala ani BobiWine era walabye obudde bwe bamuleeteddemu okuyimbiramu BobiWine yayimbyewo obudde bwe bamuleeteddemu okulabika mu nkuuka okujja kwe ne bano be baleese okujja banne bayimbe okitegeera nga bagezaako kubikka kituli kiri okuba nti bakibaja abantu bagenda tandika okubanja ki kabaka katuleetewo abagenda okujja bakyamuukirize embeera abantu basirike okitegeera ekyokubiri ziri ssente ezibadde zisoloozeddwa ku mulyango wawulidde Katikkiro ng'agamba abantu munkwate bulungi kabaka nnyinza okumubalaga statement wagituttootyo omukulu ng'alinga abalaata alinga asaaga yenjogera munkwate bulungi nnyinza okumubalaga yinza okumubalaga omulangira ono atudde wano ono omwana bayinza omuttisa mu bintu by'ekisiru batandise omusongesa maggwa njogera nnyo ebintu ebisinga abantu abamu ne babirabanga ebyolubalaata abamu ne bagaa gwe kiddiini olimba toyagala Buganda simanyi biki ne mbatunulira ne nga kati ona ngamba byaŋŋamba okumanya kwange kuli emirundi 7 okusinga ku ye yakyali ku 10%. Okumanya kwe kuli ku megabyte ndi mu terabyte mwentegeerera. Era waliwo yataddeko ekibuuzo nti lwaki ogenda nnyo ku bintu bya kalebule bajja kusiba ku nsonga za Buganda. Bantwali bansibe. Eno Buganda gye nnwanira yange njirinako share. Ndi Muganda kye kisooka. Ekibuuzo kino kiri sarcastic. Saava oyogera nnyo kalebule ku Buganda bajja kusiba. Sikiinaako buzibu. Kalebule ne Swakaba baliko wano mu Buganda. Yes. Bwe bandaba nga njogera bya Swakaba oba bya Kalebule. Baveeyo batulage ssente za Kabaka ze babba. Ezeddwaliro. Baveeyo batukakasa oba ddala tebayombera ssente z'abataka okugenda okulaba ki? President. Baveeyo ddala bakakase nti tewaliyo Baganda bagobebwa ku ttaka nga Buganda Land Board ye bagoba mu ngeri y'amankwetu.
baveyo bajje bakakasa abantu nti ddala tebalimbye Kabaka yabaddemu mu lubiri yazze n'abeera mu nkuuka anti bakakase nti yazze n'abeeramu nze nimba nenga Kabaka yazze n'abeera mu nkuuka bo balaba posita nga bagikubye enkuuka tebongoota kati bo balaba Kabaka ali mu nkuuka waba amukubira mu kifaananyi abantu bali mu nkuuka ne bakola posita kati bo bamulaba mwali era gwayogera kale kati nze nimba ng'ate bo ku posita bamulaba mwali era ekyokubiri bakakasa abantu nti ddala Prosperous Nankindu tebamugoba kulya ssente za UN emitwalo egyali 8 nga balina okuzaayo kickback ya mitwalo 4 ne bagirya za UN zino UNAIDS balya ssente za UN emitwalo gyali 8 egya dola nga balina okuzaayo kickback ya mitwalo 4 Kabaka ali abali Bungereza atambudde bibye bali bambuuza ow'ekitibwa ku mulundi guno mwakoze muti ebintu nga temwazizza muzigo nti akikyate atuuka abuuze abaye ssente z'abasajja nga temunnaziwaayo nga bano bazeegabanya okugobwa kw'abantu basatu abaava emmengaawo ow'ekitibwa Daudi Kyewalabye Male nannyini Gombe Junior Gombe Primary School Gombe biki owa Gombe Foundation ensonga ze zaali za kuva ku kulya ssente za Kabaka ezeddwaliro obugumbi obuna baba bagamba nimba bagende mu State House baba ssente tezaavaayo ne bazirya ssente zaava mu State House wa president yennyini ye yaziweereza okitegeera vote yali ya president ye yaziweereza era bye byali biviriddeko Winyidolo alyoka atuuka okugenda okwetonda kwa yali akitegedde ssente zizze nga ate bano bazibulankanyizza bawoza nkuluze yeereese zaali za kujjanjaba Kabaka zezo zoyogera bo ne bagenda mu nkuluze ne bajjayo ssente ne baziwa Kabaka ne balaga nti nkuluze yeetutte Kabaka okumujjanjaba e Germany so nga ate ssente zaatuuse olukolo lwalimu ow'ekitibwa Wagwansibirwa Katikkiro Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male ne bannaabwe abalala ne basindika Wagwansibirwa agende ku liivu Kiwalabye Male receiving essente n'azireeta kuba baali bamumanyi mbu ayagala nnyo ssente bwe baagamba n'azireeta era bwe batuuka okumala zigabana yatwalako obukadde 7 bwe yakomyawo ne babumugobya bw'aba nimba agende tubuuza abazaana abaali mu lubiri bwe baba yali atuteyo ssente baamugobya zaaki era Kabaka amugambira kinti saagala kuddamu kulaba mu maaso gange nze njogera byakalebule ebyo ebyo byakalebule era bwe mba nimba bagende babuuze Meja Musaazi bamugobera kisikugaana hamu kugenda kulinnya ku ttaka ng'ate Katikkiro ne Wakibalabye Male bakutte ssente za hamu ez'ettaka ly'ekigo ono ne bamukwata ne bamusiba ne balimba n'okulimba nti bagenze ne bamulaba ebbombo ng'ate mbusimanyi yabadde makinde ng'ate omusajja baali bamusibira bbombo era ekimugobya mbu nabbi embuzi za Kabaka simanyi embuzi z'abantu ne bamusiba ku ttaka ery'e Kabaka lye yali aguze ziroobwe eke 7 ebyo nabyo nimba era Nankindu bwe bamubuuza ssente ezo nga tebazizizaayo si bye byabaviirako okubajjawo ne bamubuuza nti kakati tunaagoba tutya abantu babiri naga Katikkiro n'ateekako erinnya lya Ssekabembe kuba yali atandise okumutya yali alina okugenderako nga collateral damage bali ababiri balina ensonga ezibagobya ng'ono teriiwo bagikusongereko nti yalidde kino kyekyamugobeza agendereko naye ku kintu balina omugattako omuwendo gwera gw'abantu be bagoba okitegeera oye nakalebule gwoliko gwendiko waliwo omwana juze yabbye ssente za mbogo simanyi ani saako obukadde 5 gwe babadde basibye era nga baganya omugoba era naye nze yamugobye kuba kyekintu kyewasoose okwebaza Katikkiro kyakoze mu myaka 10 anti yagamba ajja kumenya abantu kwoleka ate bamaze muteeka kuninga oyo n'amugoba yeebale nnyo kyasoose okukola mu myaka 10 kyendabyeko era mu myaka 10 kyemwebaza kulemererwa kukola masiro gamaliriza ekyo nakyo kimwebaza kuba yatugamba gaggwa mu mwaka gumu gagano gali myaka 10 plus yeebale nnyo omulimu ogwo agukoze agumaze myaka 10 embuga z'amasiro z'obuwangwa zonna ze batunze mwebaza kuba bw'oteebaza muntu bawo boolina ettima nze mwebaza
mu myaka 10 mwebaza okuba nti basobodde okugoba abaganda abawera ku ttaka n'okutunda ettaka lya Buganda nga balyeguza nga akutte eddamulo omwebaza nti ekibba ttaka kikola bitya era nabagamba emabegaawo baali bampakanya ne bagamba Climax bwe basiiye agimpe nze njitwale nnonyayo ekizimbe nange mu Kampala emakindi wano agimpe bwe basiiye Dean ebintu bino byoyogera ku ekitiibwa Katikkiro nga ebyo byonna bya bugagga bibye kakati goli kweyo Climax gyoliko wadde okimanyi nti Kabaka akirizibwa okuwaayo Katikkiro yenna buli abaddeko n'amuwaayo ekirabo bwe guli yes nkimanyi bulungi yamuwaako ettaka mu Kyaggwe eka 3 bazimuwanga leero ku Mande n'alagirirawo aba Buganda Land Board bagende bagoba abantu bonna abali ku ttaka lyeryo eka 3 mu Kyaggwe Mukono Kyaggwe teri mu Mukono yes gye yabagoba bwe mba nnimba baleete abantu abagoba ku ttaka nze nnimba anti nze njogera kalebule era bwe mba njogera kalebule kampani ya Mwanyi terimba bajingabire mirembe vida bajingabire bana abatega Kabaka akatambala ne bawaayo abaana b'ennyumba beebakemu basanga lyambogo bajjunju bano bakojja bange maama wange bano bankinzi banasolo ne babawaayo amayumba beebakemu Kabaka aleme kunyiga ne bamuguza bulungi project n'agikkiriza mirembe virasiza bakakamega yiyo go waleeta wana abachina y'abasajja bali y'abasajja bali ebyo mbebaza mu myaka 10 bakoze bwoba outlining ebirungi Katikkiro byatuuseeko okuzza Buganda ku ntiko byo byoteka mu kataboko bakoze bakoze inga totukoya investigative y'emyaka 10 nkyabebaza okay. Then ndio kenzi jemba bulire bye bakoze era mu myaka 10 mbebaza okwata sente zaali ez'ettaffaali ne bazikola mu TV ye n'omuyaye woli kiyimba mbebaza sente ezo za Baganda zaali za ttaffaali ne batamaliriza na masiro babanga mu kugula elementi ne bagamba Kayihura abakwatira aba boda boda bagule elementi zaabwe zidibye bazisuubulanga mu sente z'abantu sente z'ettoffaali bagenda ne basuubula elementi bajje baziguze buli wa boda boda abeere n'elementi bino kambi kugambe mazima oh my god osala ekigambo nali mu NTV gye nali nkolanga wa mawulire I was a special deployed reporter okukavalinga ettaffaali eri okuva lwatandika paka ndowooza okutuuka we nekyanga ne mbivaamu ojja kutubuli wali maaso ekikwekyanza ekyanneekyanza byali bintu bibiri ekyasooka twali tugenze Bungereza eyo nga Queen ow'ekitiibwa yali Julius Sebutinde yatukolera paasi tugende tulabe Queen e Buckingham Palace yes ow'ekitiibwa n'agaanira mu hoteri mwe yali asuze mbu waliwo Abaganda bavudde kanti baleese paundi kakaaga ez'ettaffaali n'agaana tugende eri nga bano baali basobola n'otulinda nze CV yange baagirinnyamu ekigere ntegedde ebikuluma leero Dean nedda si kunnuma nalina kuva mu kintu kyabwe n'enkomawo Katikkiro yakulemesa okulaba n'abakyala wa Bungereza wamala tubeere sinsiya oli wa mawulire bwe baba badde bakubuuza nti nga deployment zo zonna zibadde ku high profile nkavalinze president emirundi gye simanyi kavalinga Kabaka emirundi gye simanyi papa kujja wano emirundi n'engikola buli story ebadde ennene ey'amaanyi wano mu Uganda ngikavalinzeeko sibadde ku level y'abalubaki oyabano nti bentunuzaamu microphone mbadde ku basajja bali ab'amaanyi mu ggwanga I've interviewed the best guys in the country and in the world nkoze story ez'amaanyi if I get a chance okubeera ku delegation gye bawadde invitation okugenda okumiitinga Queen we twali tulina okubuuliza ebibuuzo eby'amaanyi yes ne Buganda ebintu byebanja ng'ebibanja gavumenti nenga Bungereza ye yaleka ebikwasiza gavumenti. That was a big story to me.
On my CV it was 100% a big story. Okusinga okunkavaringisa abaganda abavudde Kantibale sibayisa mu maaso twali tusobola basanga era nabo twali tusobola n'okubagatta ku delegation egenda okulaga Queen nti tuzze wano ng'ensonga etulese yeeno omukulu akakaga n'olwokuba yali akima zino tezaaliko accountability ne bwe yali reportinze 1,600 nti balese pound 1,000 kuba bweru baali tebamutumye ssente yagamba ng'agenze sisinkana abantu ba Ssaabasajja abatabaganye zino ne bwazirya ne waliwo ebibuuzo and on top of that abaalinga bamutumye bakamaabe ekyo tekyali ku script tekyaliko kubimu ku byamutwala e Bungereza ekyawo kusinkana n'abakyala tekyaliko kyali kigenda siikuula emmeme Bunyolo yawaaba omusango ng'ewaaba Queen ewaabira Queen Bungereza okubayingiza mu bintu bye batategeera era omusango ne baguwangula ne ssente baazibawa naye mpulira baazibabbako okitegeera ne Buganda erina obuvunaanyizibwa obusobola okugenda okubanja ebintu byayo gavumenti weberemereddwa bibawa ne babibanja abamu ku baabitwala bino mugezi jjaka n'omusango yali agala tugende tusituke ffenna okitegeera ne babibanja kati ono olw'okwekyo yali akimanyi nti ku bakama ab'ekyo tekiriiko kijja kutabula tekiriiko nsimbi ne bivavaayo alina gy'alina obiripooti nga seeno definitely mu kaseera ako twali tetukwatagana nnyo bulungi gavumenti ya wakati n'emmengo kati yali alina okukakasa ate nga mu ddiiru gye yali asayininze kujja bannabyabufuzi mmengo baveeyo yensonga olaba nti ku tenyuwa ye tekyali bano bimeeza simanyi baani bannambooze baani abaalinga bagenda ne bakubirawo kerere ey'okugamba mbu babanja ebintu bya Buganda bonna yabagobayo oba ontegeera bulungi n'abakkakkanya kati bw'ongamba nti bagende basisinkane Queen nga yakulembeddemu kijja kwonoona endagaano yeri gy'asayininze ye nga ye gy'alina emuweesa omulimu so ekikukyayo wena ne weekyawa ensonga eyo okukavalinga awe nabiviramu nali seekyayira naawe nno bayirawe nabivaamu buvi ne mbaga temuddamu kumpita mu bintu bino wasooka kwekyayirawo kanveewo ŋŋende n'enzira era saddamu kugenda mu bintu bya ttaffaali gye baddamu ottambula njukira gundi eyo twalingako nze Kiwanuka Steven olumu bw'ataaba nga Nalubwama Anet yabanga Kasaato Fred kubanga baali bajjeeko abaana ba Bukedde olw'ensonga za lobby na mweruka ezaali e Dubai kale ekyo kankireke kuba batugamba what happens in Legacy leave it in Vegas ekyo kankireke kyali kye Vegas kankireke okitegeera kati baali babajjeeko nga tusigaddeko ffekka bana oba olusi twagenda nga basatu nenzijukira nti nali ku buli trip yali eriwo wonna gye twagomoka simanyi Bungereza simanyi Amerika simanyi luddawa twala tugenda anigira twaliyo nebye bakola mbimanyi ensonga olaba mwe bye muwoza mbu byakalebule tebasobola kuvaayo okwogera kuba bamanyi nina ebyama byabwe bingi era tebakwanukulanga if I start nenga nti kakati leero ngenda kwogera kuba twalina engombo gye twakkaanya what happens in Vegas should remain in Vegas nina ebifaananyi byabwe bye Vegas tebanyiiza njagala ngambire ye bamuyita mukungu Kiyimba Freeman ajje yekyangire maaso gangaawo njafunayo interview mutuuleko mumumpi nze ate kati kankugambe kino nsaba mu lwatu abantu bano wammanga bampe interview nze mbabuuze bino byenjogerako bwe mbanga nimba nga byakalebule nga bano bye boogera ensi ejja kumanya amazima Owekitibwa Mayiga bw'aba talina nsonyi nga Katikkiro akkiriza mpe one naye nga gye yasooka okumpa nga yakali obwa Katikkiro gye namubuuza ku mwaka 3 nga gyakawera agimpe mwami Kiyimba Freeman bw'aba mukalukalu nga ajja obusera atuula awa mu maaso gange musoye ebibuuzo byange ku ssente z'ettaffaali ze baabulankanya bw'aba si yasibanga nga agenda e China okugenda zisuubulamu ebintu musajja yatundanga wali omukyere nawe mugundi mu paaka mwagala kudda mu kubuzaabuza abantu ebyali mu Vegas otandise bisomo
byali mu Vegas no njogera ono si byali mu ono sigwe gwali omulimu gwe bifunga tanajjaawo yes weebuuze ki ekyasatulula olukiiko lwa Buganda twezimbe lwe baali baleese olw'okuzimba mukulu Abe Mukibi akyaluliko mukulu Ntaka akyaluliko baba kicking out abo ki ekibagobya si TV ya Delta si yali erina okubeera Royal TV yes BBS efulumawo okujja okuyingira mu kifo kya Delta era Delta bagitwala batya ku Muganzirwazza mu plani y'okuzimba oba okuzzaawo amasiro twalinamu okukola ekizimbe Masengere kwe mwawanika empologoma ezo ssente zaali za kukola ddwaliro mu Lubiri ssente ezo zaali za kukola floating restaurant ku nnyanja ya Kabaka yes ne muzikyusa ne muzizza wali nga mulaba nti Ntaka agenda bakolako ssente okitegeera ne muzirya eddwaliro mwalikola ambulance abasajja gye mobile van gye baakola ne bagireeta mwagiteekawa mwagisaawa bino byonna bigenda mu maaso ng'omukulu awandiika obutano okulaga ebirungi byatuuseeko ebiriwamu amazzi talina byakoze kubanga njagala oleeta omwami bamuyita jjo Kigozi yali wa ku NBS okwo yali akulirako BBS muleeta omubuuze ki ekyamugobye Mmengo bwe baali baleese abatandikire BBS kuba mujjukira bulungi nnyo nze nali mutaddemu nakola ne concept paper etandika BBS eyo nze nagikola nga baddimaze gikola bulungi nnyo okugirivampinga ogiteekawo ng'ewezezza omwaka gumu ekonye ani yawa concept paper kubatambulira bansasula boogera amazima katunye mu kyawa kati nnyo UgandaEyenkya. Okay, tukomyewo nate mukuliko eyo mulango wa bakamafo mukulu wange wadde okyaleeta ekyokulabako nga nti tuleete jjo Kigozi ono mujjukire yakolako ku BBS ng'etandika kiki ekimutuleesa lwaki omuleeta mu bino nasomako ku kiwandiiko manyi wenyingiramu NBS omwo yes sir nali ku desk ya investigative kati nalina access etuuka mu maaso g'omukulu buli kadde olw'ensonga nti we used to seek for his advice financial support n'ebirala desk yaffe yali nkulu nnyo kwe nali ntuula Solomon Kaweesa Solomon Serwanja Godfrey Badebye Moses Awalugembe batuteeteddeko n'abajegajega abalala naye wewe yadeka bejjazi sitwagala kulimba naye kakati ndaba ekiwandiiko ekyaliko MOU between BBS ne NBS era bw'otunuulira ne ronchi ya NBS ya BBS nga bagironchinga senkulu wa NBS yaliwo but in this guys nti yakulira naabu naye ekyali mu kiwandiiko kiri kye na somamu mangu ng'omukulu ali eri ajja kyaliko NBS BBS terikulutinga ng'omwana avudde ku NBS wabula motive yaabwe yali yakusuula bukedde ne NTV TV zino ebbiri oli omu nga yatunuulidde target ya NTV then ono omulala nga ye bamuladdewo era olaba setting gye basettingamu BBS bagisettingira mu format ya bukedde mawulire essaawa ze zimu programming byali bifaanagana byonna kakati nkomawo wano mu Uganda nzijoro nali nvudde ku Delta emyezi 7 gyali giweze ndi mu byange bampita baagala nkwate program yange yagano mazima ngitwale ku BBS jo Kigoza ngamba tuyinza kola tuteyalaba presentation gye nakola nangamba can you please write for me a concept note eyinza okulivampinga it was December 3rd yes eyinza okulivampinga BBS nedde waggulu ne mugamba give me 1 week ningenda wansi nentunulira programming yaabwe yonna nengikyusa nengiwandiika bupya ne mubulira kino mwakiteka wakyamu mukyuse mkize wano kino mukolebwe muti wano kina kuba bwe kiti kino kuba nali nkomyewo mu ango ya consultancy and investigative content provision kakati bakkiriza mukyajinga emitwalo emeka ebiri ejja dola ze milioni zaali 7 nzijukira ze twali tusabye tumaliriza
omukulu agamba tujja zibawa naye sooka mpe pepe yongi presenting mu bakulu kigozi. Okay, yaga nti tujja zibawa. Nina ne black book yange notebook yange mwe nawandika ebintu ebyo nalinze Enjo Nalubega. Yes. Kwaliko Fidel Castro, George. Abo namba manyi. Kwaliko Sean. Okay, Sean. Dumba. Dumba. Kwaliko Morgan Hills. Abantu batano bwe twakola concept eyo. Timu yonna gye wajja naye gye wali otabulanga naye ku Gano Mazima. Yes. Ne tumaliriza omukulu oyo n'atubba teyatusasula. Ani? Jo Kigozi ye yali senkulu wa BBS. Yes. Concept yaffe yonna ne bagikwata ne bagikozesa tebatusasula. Eyoku revampinga BBS. Kakati mmala okwetegereza kino ekyoli kye yali awandise na kino. Mu ndowoozo bawo mu December nga awedde omukulu oyo afuna gundi ki live agende Canada. Yaleka ababbye bano obukadde 5 ng'ekibabisizza yabalimba nti business eri mu swap TV mpya tebannabaawe batuwa birango. Kakati abamu tubadde tubawa swap kakati ye bwagenda bano bayimiriza swap zonna muziyimiriza bananyini birango batandika okuba kerere baga twasasula sente zaffe ez'ebirango ate mujjako ebirango byaffe ne baga muleete risiti eziraga bagendo balabalanga milioni 5 tezikola ki tezirabikako neri tezituuse era ne bazibanja Kigozi n'abaga kwa yali aguze n'emmotoka Mark X yali njeru n'amala n'abagamba agenda kuddayo NBS emuwadde omulimu agenda basasula mpola mpola kwe kuleeta senkulu omulala gwe bali bayita oba yali Semakula yajja luvanyuma ne baleeta omulala ngono muyaya atuddewo kati tannatuuka kujja Sembajju gwe mwogedde erinnya nze ngambye muyaye ani ali kamzani senkulu wa BBS kati omuyaye aliwo engineer okay yeah omutegedde kati oyo kuba oyo naye yanziba Sembajju gwogamba ne mu Buganda ani gwe osanyukira gwotunira n'ogamba nti babbi beerere ensonga lwaki bambaze ekifaananyi ky'obubbi babbi okuleka maama yekka babbi abasajja abo abatuddeyo abakolerayo babbi buli omu omuyinako record ey'obubbi bwe baba beegaana baveeyo sitwaloopa naawe ku Google nga babbye sente zange nabakolera mu COVID wonna programu zange ne batansasula milioni 9 bazisasula Google yababanja bazisasula tebazisasula yes. Kakitegeeza nti babbi oyo mubbi sente zange ye yazikuliramu zirya nangamba nga gwebuuze yankubiranga nambuza leero tugenda kuzannya ki n'omubuulira naye bwe kituuka ku musala nagamba nakwerabidde oyo omusajja mukulu pya nnyo oyo gwolaba oyo akakawala tayamira kabuyaye bwereere mukulu pya nnyo ingeni ya Sembajju atomaze n'omwogera amanya nina ogogera kubanga obudde buba butuuse ogogera mukulu pya nnyo nga bw'okiwulira Buganda teri mengo tewali muntu mwerufu gwolabawo musajja gwendabawo era nze gwe siinaako buzibu nze abe mukibi yampita bulunyo nangamba njagala onnyambeko ositule Delta naye siina ssente ekyo yakimbuulira mazima nga siina ssente naye nyamba tugende onnyambeko Delta esituke ne mukubira ekicuba kya myezi 7 Gano mazima nenjikola simubanja era owekitiibwa ntake siba abanja nze natambula yangamba njafuna amafuta agagenda mu field naye sirina ki yakugambirawo jangu nnyambe kakati nange nenkimanya nti nfunya akadinisa wengenda okukolera ebintu byange ensi ebitegeere nengenda nendaga ensi kye yali yeetaaga okumanya kyenfaanana nenkisokesi ng'enkino ekitegeera ye Gano mazima eno gy'olaba olwaleero gyenkola if it wasn't Delta oba abe mukibi oba oliawo tebalitegedde kiki abantu bote mugulunya simubanja naye abasigadde buli omu mulaba bibye wakamenya abantu bonna bonna nga kuliko nze we natandika n'okukolera mu CBS awo kankubuulire waliwo omukulu omusijja mwogera mannya kammuleke nkimanyi maaso wali ojja mwogera akaddeke kajja tu nobwe gamba nga sijja mwogera mba sijja mwogera omukulu oyo yalyanga sente zange eza pasitole okumala emyezi 8 nga nkola sitole ne zikola ne bazifayiringa naye n'azirya n'atazimpa mbu sinagenda ku payroll nga nakayingira nze namala mwaka mulama mu CBS nga sifunye musaala ne nabeerawo nenkola paka okutuuka lwe nakuba akajji n'ennyingira era mu CBS omwo nebaza abantu bali aba
Martin Oscar Kintu, Julius Mulemi. Oyo Oscar yampa nnyo amagezi mangi. Waswa Richard ne rekoda gye nasooka okukozesa yali yiye. Mama wange Aisha Nakalema yandeeta mu CBS. Nangamba n'okuŋŋamba erinnya lya Saava sooka olikweke. Osobola okukola bajja kulaba ng'omulangira bakumme ekiki attention gye weetaaga n'ennyingira. Ndi wala na Kiwanuka n'omugenzi Aisha Sematiko. Abo abantu abo singa tebaali bosanga sandibaddewo mu mawulire wendi olwaleero. Kakati olwaleero luno we tulimu Buganda eyo gy'olaba eyimiridde awo tewali kyesimanyi munda awo. Kati omuntu alowooza olwaleero nze nyingira CBS mu 2006 alowooza olwaleero nti ndi mu byakalebule gwe nsaasira. Oyinza okulimba ebibeere wamwe mu nnyumba. Anti ye sakazi mweri gye nagize nti Saava ayogera kalebule ku Buganda. Ekinjogeza bino ebiriwo. Waliwo omukulu omeya nkubira nanga Saava ebyomunju tebitottolwa. Bakiŋŋambye nnyo nange. Ne ngamba tebitottolwa. Alona omukozi wa BBS awo akola. Naye tebajja kulya abasezi nga nze ndaba. Nzikirize ntule ku nnyama y'omufu nga nkimanyi nti sirya nnyama. Era njabaga sirya nnyama mumpe ebijanjalo nze nveewo. Tebajja kubba Buganda bagimalewo nga ntunula. Alona omukozi wa BBS yali akola Lugamba awo nanga nti Nono Jackster. Nangamba mbu wamala naawe abo kati abo basoma byakola Lugambo bamanya amawulire. Yanze namuwa level yes agala kugira. Bwe twatwogeranga mu mawulire tulina mu category. Abakola eby'Olugambo baleke babere mu by'Olugambo. Gwe baleke mu by'Olugambo. Ffe tukole bide ebintu ebirala. Waliwo yakubuza ekibuuzo ku mukutu. Ebintu bino Ssaabasajja Kabaka abimanyi yasinzidde ku kyenkuuka kino nga 3. Ssaabasajja Kabaka najja n'alambula n'akola atya. Aga nti yalabanga Ssaabasajja waatayinza kugaanira kumuteeka mu bintu bino abimanyi naye kirabikuba. Nabagambye Kabaka alina ennyiga gy'anyigamu ate alina ennyanukula gy'ayanukulamu ng'anyiize. Kabaka ebiseera ebimu atera okujja ku mukono n'agaana okwogera ng'alaba ebyo mugenda omwogeza tabitegeera n'agaana n'agamba kale gweyogere eri abantu n'akimuwa Katikkiro n'ayogera ye n'atambula n'agenda nga bye mugenda omwogeza tabyagala. Era gwe n'ocrafting ebintu byeyagala okwogera n'obyogera eri abantu n'ogenda nga ye tabyagala. Oyo ye Kabaka. Nakugambyeko nti waliwo abasajja abali mu lukwe lw'okwagala omukuza. Ensonga y'Abaganda bali mu gibuusa amaaso. Bano baagala kukola ebyaliwo ku mulembe gwa Chwa ne Mwanga. Gwe baleeta Kabaka ne bamutuuzaako nga Kabaka akyaliwo mulamu. Bano bye baagala okukola. Tebali mu kugoba. Kye baagala okukola. Naye waliwo yabuziza nti omulangira yavuddewo okujja. Kibuuzo kikulu nnyo nalabye comment ku Uganda Eyenkya. Kakati twebuuzeemu. Wamala waliwo omukolo gwe balinzeeko taatawo. Ye mugenyi omukulu bamutegekedde buli kimu kyonna n'abantu basasudde ssente omulaba. From nowhere terina abimanyiiko yadde ki. Nga baleeta Wamala atalina nakyamanyi ku nsonga z'atika kujja zinnyonnyolera nga bamugamba nti azze bamuleese. Naye bwe batuuka mukuba bagana naye anaasobola okubyogera kano kanaakola bulungi akabadde batekakole bagana nti naye waliwo sengawe. Oli ludda wa? Mbadde ndi eno ninako wendi tubadde tukwagala tugende nawe mu nkuuka. Nga nyambadde bubi nyambadde empale atugende bano Baganda tobafaako. Ne babaleeta bwe batyo mu nkuuka. Omulangira yabadde alina okwogera. Mugomu nkubo galaga nti babadde bamutegekedde speech y'abayogera. Ye statement eri egamba nti nsobola okubalaga waali Kabaka. Nsobola okumubalaga. Owekitiibwa mulundi ogusoose okuvaayo. N'aleeta omwana oyo n'amulaga eri abantu. Era olulala twali ssenteme eyo gye yamulagira abantu nga si bye balinako n'amubalaga. Nga Obuganda olwedde bwali bukimanyi kubanga Olusimbi yali yalaga dda
ani omulangira ono namubalaga oba yalina myaka ng'ene 5 namubalaga okitegeera bano bakakamega batunulira nti kakati kabaka yabalwisa okuyisawo diru yaabwe ey'obukuza kuba mulaba addukira ku speed omwana akulira ku speed ate bwaweze emyaka 18 oba tokyaliwo byabukuza kati ono bulwamulaba nga waali akuza amazaali bwagaddako balaba nga kibanyiga diru yaabwe tejja tuuka kumaliriza bye baagala kubba mu Buganda bagende genda obuuza abasajja mu Buganda Land Board ani asalawo kakati okusayininga ku byapa n'ettaka lye bali mu kubba mu bumenyi bw'amateeka ani asalawo genda obuuze okimanyi nti ku bantu abaliko nga basignatories abamu ku basayininga ku byapa ebyo Katikkiro kwali bwe babadde bakayanira ebintu bino eby'ettaka lya Kabaka n'olubiri lwe omwami oyo mutabani wa Tamala ayogera kwani tali mu kwogera Katikkiro si yabimuyingizaamu naye ng'okuzzaayo emabega okulaga ensonga z'ettaka eryo awaali awo abakisosonkole kisosonkole be baali bamaama ba Kabaka okitegera bulungi weewo we bali be bano biraba Batamala abo oli wali bali mu bintu byabwe bya nabakojjaabe bano ate babiyingiddemu baagala okubba eri ploti eri 01 ate bakutte ebintu bya ploti 02 babituuziza ku 01 okwagala okutwala dino ettaka balibbiremu ne lwaki tutukolera ya reporter namutayika ku buli omu ali emmengo nebyebyabye ne amount ekozi batwetera ebyapa luli eri niwe tukoledde ya reporter namutayika ku buli omu mbolizo w'ekitibwa Kawooya fundi property yani kalika company katunda bya ttaka awo simu yali ayagala okunkubira empi ng'ayagala osengula abantu ebuddaawo bw'oba oyagala kumanya bye bakoze yeno omubuuzi okutuuka okuzirika yazirikira ku kisizaali miliyoni 2 ze baali bamubanjeeza sako n'azirika baali bazimubuuza nga zibuze n'azirika agenda okudda engulu nga munne atuddaawo kasozi namugamba bagenzi nagaye bawumuddemu naye bagambye bakomawo odda engulu mbayite olubuto ne lumuluma era ebyo nabyo nnimba teyazirikako no wabagambye nnimba nebyo nnimba teyazirikako kaiza kugambye teyazirika yazirika nga bamubanja ssente nga accountability tagiraba mubuuze lwaki tebakwatagana n'owekitibwa Kaddu Kiberu tebyali byakubulankanya ssente za sako era bagobera kiwa yali Makumbi eyatandika sako eyo eya Zambogo subiryo za sako Makumbi si agitandika bwagana okumuwola ssente si bye byamugobya bye byagobya Makumbi ebyo ne baleeta ono omwana n'azibba kati yabbya 59 ne bamugoba yakozeeko embaga eddogo lya Tanzania linaafuruka tulabe action nabagamba Kabaka bamuloga mmwe ne mulowooza byakusaagirira kiwa confirmings bamuloga linaafuruka olaba yakaseera okufuruka nti bino byonna nakuba olumwagira n'abatolokako najja ebweru nga tebategedde naye nga balabika nga abayagala omufunza bulungi bano ekintu kye bali mu kukola baagala Obwakabaka bukome ku mulembe gwa Omutebi kwe baagala obufundikirira oli wakusatu ayogera ekyo baagala Obwakabaka bukome ku mulembe Omutebi sajja ti babufunzizaawo kubanga bwe babufundikirira ku mulembe guno Omutebi kiyinza okutwalira ate emyaka emirala okubuzza emyaka egyo we ginaagendera ng'Obote kye yakola mu 67 bye bayonoonedde omwegi emyaka 29 egyaliwo awo 27 byali bingi kati bitutawaanya okutereeza mu kubitereeza bano mwe bafunidde chance ate okubba ennyo in the process ey'okulowooza nti batereeza ng'ate bali mu kukola mu byabwe ye repercussion yo erimu ennene nti bwe babukomya kati baba babayinzeeyo time endala gye bayita extra time bo etuukiriza ebyabwe munaagenda ozuukuka nti bano bakola byabwe ng'Obwakabaka bugenze
ekyo kyendi mu bbalaga balwana bwezinge okwanga legase ekoma ku esooka eyimiriremu kuba baali tebakisuubira nti obwakabaka mugenda bupiikingamu momentum nga mu abantu ba bulijjo naddala abavubuka kye baali basinze okuteesaako ennyo nti bubadde bw'abakadde tubukomezaawo ng'abaali abavubuka nga bugenda kakati bali myaka 5-6 bakadde bagenda kuba bafa bavaawo abavubuka baliwo tebamanyi bwakabaka bali abaabuteesa bakakamego buzza kati ate fane enaafu ne beesanga nti ate abavubuka be basinze obupiikinga mu bupiikinga obukwata babwagale kati kitandise obbakaluubirira kuba kibaali kibasuubira kino era olaba mu kuteesa kwabwe bamugamba nti ebya federo tofaayo abaganda sibiba tujja babuulira ekyokukola ekirala basinga kwagala kabaka akomewo ne mu concentratinga ku ekyo abaaliwo abasajja abakulu ne babagamba nti baatuwa byoya bya nswa mwe ne mubiwakanya mubiwakanya yensonga olaba nti kaakati Washiwa Mayiga asobola okuyimirira n'abagamba nsobola obbalaga kabaka naye ng'akimanyi nti atudde banda ono yazze namulangira bw'oba olina odesite esobola okwogera ekyo ekigambo mu baganda ekitegeeza omaze obategeeza nti oli maze omuwamba kakati gwe njagala oleeta yoono bwe munkwata obulungi ninza okumubalaga ye gwayagala obbalaga yoono oli ali mu nteekateeka emugjawo muzuukuke baganda mmwe muve mu byokulowooza nti ze nina ebyange byennoonya mwe mulina ebyammwe ate bye bali mu banoonyeza mujja genda ozuukuka nga temukyasobola kwogera ku bika 56 ebyabaganda kubanga abasajja babipakiddemu ensowole pulaani eno eri bweti bapulaaniza abakulu b'ebika abatalina kutuula ku bukulu bwa kika nga bansowole ne babateekako weebuuze Grace Ndugu olutalo lwalina lwaki si ye weerugave si ye yali mukomyawo obwakabaka ne bamusonyiwa bamulekewo nga tebalina bwe banaamugoba kubanga yabadde mukuzi obwakabaka nemamugamba beerawo bw'oliba ofudde bali bitereeza waali n'abalala bangi wano juzi babadde tebatuzzaako walusimbi omulala bagenda batuuza abantu baabwe be bamanyi abagenda okusayininga ddiiru yaabwe wali abalangira be bapulaanize be batadde wabbali abanaatuula okulonda ani ayinza okuddako okubeera kabaka addako olukwe luno luwanvu muwoza ddiini ali mu kusala ebigambo simanyi eby'omunju tebitotola n'obatunuulira nga balinga abanywedde butto tetujja kusukka wano omukuloza ejjembe litabuse producer ndaga nti ndowooza namulonda eyunga ekome wano sincerely speaking saagala balimba bino ebintu obiraba bw'otugamba otya nti emyaka 10 abasajja bazimba amasiro ago mu myezi ne bagamala n'emyaka 10 ate era osabye embuga kyetaagayo obuwumbi obulala 10 gaggwe ogenda teekako ki ekyo mwenkubula bagenda basanga nga mutambula mukubo babakuba embooko ayi katonda kuma maaso moogi Uganda Eyenkya.